abalungi abagalwa mbalamusiza ko nnyo nate mu linnya erisinga amannya gonna erya Mukama waffe Yesu Kristo mwana wa Katonda abeerera ddala omulamu njagala kubalamusa ko nnyo mwenna musibye mutya mwasuze mutya bassebo ne bannyabo mwe mwenna abali mu mawanga ag'enjawulo abali mawanga ag'ewala njagala kubategeeza nti Mukama mulungi njagala kubalamusa bagala okwebaza Katonda olw'ekisa ekingi kyatadde ku bulamu bwaffe labika nti tukyaweereza obulamu bwo oli buterevu ku Just Gospel Media Uganda ampuliriza mukwano gwange wonna w'osinzidde awo okubeera nti owuliriza gampereza obulamu bwo lunaku lwa Sunday w'olyawo obukuba buyinza okuba butonyerera oba akasana kayinza okuba nga kaaka oyinza okuba ofunye ukidda eri olubuto oyinza okuba tonnaba kukifuna mu byonna ffe tusigala tugamba nti erinnya lya Mukama lyebazibwe ninga njagala kuzzaamu maanyi nti buli kimu kijja kuba bulungi njagala kujjukiza nti olw'omukaaga ne Sunday tugenda kufuba nga bwe kisoboka okulabika nti tuleta puroguraamu eno eyitibwa omulabe w'ekkanisa omulabe w'omusaalaba omulabe w'enjiri omulabe w'ekkanisa tugenda kutunulira ebintu bingi tugenda kuleta enjigiriza ez'obulimba ogenda kuba otegeera ebintu eby'enjawulo mpuliriza ku mulundi guno akalulu kagudde ku bannaffe abakatoliki wetu atandikidde vidiyo eno egenda maaso ku screen yo kuliko vidiyo ziri bbiri vidiyo emu eri mu kafaananyi akatono vidiyo endala eri mu kifaananyi ekinene lwamusizaako gwe agoberera Just Gospel Media Uganda olunaku olwolwaleero tulina ekintu ekyenjawulo kye tuleese nkujjukiza nti eno tebeera njiri oba tekuba kuyigiriza biyigiriza kutandika Monday paka Friday wano mu puroguraamu eno omulabe w'ekkanisa tuba tukuleetera abo abeerimbika mu kkanisa nga siba mu kkanisa tuba tukuleetera abo abalabe ab'omusaalaba tuba tukuleetera abalabe ba Kristo abalabe b'omusaalaba basobola okuba wabweru oba munda naye abawalana enjiri ya Mukama waffe Yesu Kristo nene baruwa ya papa jengendo kusomera bino twandibadde twabireeta nga tetunaba kuyingira mu lwa mukaaga oba lwa Friday wedde naye olw'obudde nti ebitukwata n'okuyigiriza bingi nzikiriza nkwanjulire program y'olwaleero Catholic Church versus Charismatic Catholics walizekawo newebuza Charismatic bebani aba Charismatic batandika batya aba Charismatic bavawa Eresia Katolika yagenda basebo ne banyabo ne yeyawulamu ebiwayi bibiri
ne waberawo aba charismatic nabatali ba charismatic nebe kutula aba charismatic bagamba nti fe abajula omoyo bano abatali ba charismatic ne bagamba nti nedda ebyo fe tetubikiririzamu naye apa yavuddeyo emabegaawo guno omwezi gwennyini aline baluwa gye yawandiise olw'okubeera nti ye politician amanyi bwe bazannya matatu zino bano baana bato so game as money ensonga eno papa njagala kutegeeza emukolera engeri gye kiri nti ye ayagala kubagatta ayagala kugatta bantu bonna wamu abakarizimatiki njagala kutegeeza gwe wenna abadde ali eyo ddala mu katuliki ng'ogamba nti ffe tetukkiriziganya n'abakarizimatiki njagadde okutegeeza nti oyinza okuba ogenda kufuna obuzibu kubanga papa ye kennyini yavuddeyo n'awandiika ebbaluwa n'abagamba nti ffe tetulina buzibu ebbaluwa ngenda kuba njikusomera mu maaso awo. Charismatic Catholic kiki bagenderera? Bagenderera okulabika nti balaba oba balaba ekyali kigenda maaso mu Pentecostal Church nga Pentecostal Church ekula olw'okubeera nti yafuna ekirabo eky'omwoyo omutukuvu era ng'etambulira mu birabo eby'omwoyo omutukuvu. Catholic Church ekintu kino teyakirina kuva ku lubereberye, ekintu kino tekyaliyo, naye sitaani yefaananya ekitangaala. Basebo ne bannyabo, oba bayite beyita Charismatic Catholic Renewal, beyita ba Renewal abapya abakatuliki abajjula omwoyo era abamu basebo ne bannyabo boogera n'ennimi zebayita ez'omwoyo. Eno movement eri within the Catholic Church era eri part of the Catholic Charismatic Movement. Baji describing baji twala nga covenant oba kiyite the current grace, the current of grace. Batunulira ekisa ekiri mu Kristo kyebagala okusubscribingako naye nga bayitira muli munda bebirira bekweka bagala okwefaananya malayika ow'ekitangaala. Movement eno yatandika mwaka gwali gwa 1967 wali mu university eyayitibwanga oba eyitibwa Dagen University. Baateranga okugiyita ey'omwoyo mutukuvu, Dagen University of the Holy Spirit. Oba oyinza okugiyita Private Research University.
wali mu Petersburg, Pennsylvania, mugwanga ya USA. Ensibu keno, obo mkulo guno, movement yenu, ya tandika mwaka gwaru kumulwenda, mkaga, mumusanvu. Neba zimbi roku, echintu chabwe, echitigwa, the Charismatic Movement. Charismatic chechi, bazimba, echintu, onakorulwa lero, apa, na ichi ya today, nakiriza, mugezi yakitegedde nti singa ekintu kino takikkiriza ekkereziya egenda kufuna obuzibu. Nadduka emisinde n'awandika ebbaluwa mu nnaku nga bbiri eziyise, nnaku ziri nga bbiri ssatu eziyise, ebbaluwa eyo yafuluma mu lulimi olulatini, naye nafunyeko kopi eyolu latini nenfuna neyolu zungu. Ngenda kuba somira oluzungu luvunule olire bigambo bya papa byayogera. Njagala kujukiza nti Prof Pennsylvania mu university jengu tegeze zako wagurewe ya Dagen University mu Petersburg, Pennsylvania, yeyoka ya sokira dara oba yeyoka university yu omwava ensonge yo eyitibwa eyaba charismatic yajetya. Ngenda kuba ndukuterako bagamba nti bo bajula omwoyo omutukuvu. Mwaka gwali gwali kumulunana nsanvu mumunana yatandika neba students bali amakumi ana boka. Abakatuliki abali bayitawo bweba sisinkana bawuliriza ekyali kigenda maso mu kanisa yaba protestant ebiseera ebyo, nabo ne bayingira ne besoka service yali mu worship. Nebagamba nti naffe tujuziddwa omwoyo omutukuvu, we are baptized with the Holy Spirit. Njagala nkujukize Catholic Church teyimirirangako nekatiriza ndiyo ebatiza n'omwoyo omutukuvu, wabula erina okubatiza okw'omu mazzi ngera mazago gakoma mukyenyi basebo ne banyabo. Era woyimirira n'ogamba nti ndi mukatuliki eyabatizibwa n'omwoyo mutukuvu oba oleesa obuzibu mu njigiriza ey'ekiroma. Era abakulu bano nenda kubamba kuwa masawo batandika okutambuza mawulire nti naffe tufunye kukitibwa omwoyo mutukuvu n'amanyige tugawulira munda muffe abakatuliki ab'ebibambala ab'ebibala oba bayite abakatuliki abamabala abiri, bakatuliki bakalizimatiki, bafuluma bategeze bannaabwe bye bafunye kye bawulidde nga bali mu Protestant Church. Walinzikiriza nensoka nenkuwa ku mudigido ogugenda maso mukafananyi video number 1 akatono owulire
chengezako okunyonyola Catholic Church cheri mukuzimba. Yesu tuweza mani yora. Abana bowulira abayimba abana bawala ayi Yesu byoyagala tubikole n'amaanyi tuwe omoyo wo. Charismatic team St. Denis Sebugwao Holy Cross Parish Konge Lukuli. Bobo uliriza enyimba nengeri jebatambulamu boteka ngo izo kutwalibwa ngolowoza nti ngudde mu kanisa eyekipentekoti eyajjula omwoyo. Kumbe oli n'abakarizimatiki abafuna ekintu kye batamanyi nako kitandika kitya era kivaawa. Agambye nti amaanyi gewawa Maria naffe gatuwe. Amaanyi gewawa Maria n'awangula n'alinnya eggulu naffe gatuwe. Kye nkugambye nti they are confused nti ekintu kino bakigwamu bugwi nga tebakitegedde. Nenda kuwa video enene owulire abakulu bana bambadde amatanvu aga kiragala kye kigenda maso kusaidyawo. We lift you higher.
bwowulira abakyala abo nga bayimba amaloboozi ago, bw'obagwamu n'obawulirira ng'oli wabweru, kiki ekisooka okujja mu ndowooza yo? Ng'omupentekooti ayajjula omwoyo ogamba ntuuse eka, naye ennyimba bwe baba baziyimba bateekamu ka elementi aka Mama Maria. Haya, we lift you higher, Queen of Heaven, we lift you higher. Higher, we lift you higher, Jesus, we lift you higher. Queen of Heaven, gwe batwalanga Mama Maria. Mama Maria, we lift you higher, Queen of Heaven, we lift you higher. Neba maliriza, neba kugamba nti Jesus ategwe, we lift you nawe higher. Tovora ba nkutegeza nti kino ekirabo ekyomwoyo kyababuuka. Charismatic renewal, international service, bagulawo ekiyitibwa Charismatic renewal international, bulijjo ekirumya baganda baffe emitwe, ab'ekkanisa ey'ekikatuliki oba ab'ekkereziya mu kibuga Kampala, nga bagamba mmwe bye mukola ffe tetubimanyi, era abakulu abamu abali batandika Charismatic practices mu kibuga basebo ne banyabo babagoba. Mujukira Faza Musala yatandika okuyimba ennyimba ezo ez'okutendereza n'okubuuka mu matanvuwa. Waliwo ow'oluganda brother ani yeyita brother yafa ebiseera ebyo, yatambulanga n'omusalaba, linnya linvudde mu mutwe. Bano abakulu basoka Brother Mukajanga kama kuwa mukisa, Mukajanga bamugoba ne bamuyita komawu wegayirire ekereziye kusanyiwe, n'abagamba nedda, nabe kutulako nakola ekiwayi ekikye ng'ekereziya emugobye. Njagala kujukiza tabu eyinza okuba egguse obaoliawo kubanga Papa yamaze nakkiriza nti aa movement eyo egende maso. Waliwo abakulu mwaka gwa 1967 akuri kunyonyode abavubuka abali mu Petersburg University Pennsylvania wali mu USA mwaka 1967 omuvubuka omu eyayitibwanga Ralph Paifa
mulala yali ayitibwa Patrick William Story, naye mu movement eyo yalimu. Kati ne bazimba omusingi omupya. Ba abbreviatinga movement eno eya Catholic Charismatic Renewal International Service nga Charis, bajita Charis, ebamalayo Charismatic bajita Charis. Nibazimba omusingi omupya Mukama waffe Yesu Kristo ayogera ebigambo bino. Sorry, yali mutume Paulo aine ebigambo bye yayogera mu Bakolinso ekisooka 3:11. Bakolinso ekisooka 3:11 omutume ayogera bino ebigambo, kubanga tewali muntu ayinza kusima musingi mulala wabula ogwo ogwasimbibwa Yesu ye Kristo. Kakati omusingi ogwasimibwa musaasire abantu bebatwala mu bintu bino, kubanga mwababuliranga enjiri edda nga mubagamba mujje eri Yesu awonye endwadde, nabo bakutegeeza naffe ne waffe endwadde ziwona. Mujje eri Yesu mulokoke, muwone geyena, muwone ebibumbe. Bassebo ne bannyabo bajja kutegeeza ene waffe mu bakarismatiki etubeera na bibumbe. Nene waffe twogera ennimi, kuba nabo boogera ennimi. Omusingi gwe babasumira abavubuka bano Ralph Keifer, omwali Patrick awamu ne William, bakiriza nti ebirabo ebibala eby'Omwoyo Mutukuvu babifuna. Nkujukiza nti bekutula oba sorry bava mu Protestant Church, bali batambula ne bawulire kyali kigenda maaso, ne bagamba katuwete tuwulirize ensonga ezigenda maaso, kye bafunayo ne bakomawo nakyo mwaka 1906. Eyo Catholic Apostolic Movement nga headquarters zazo bazikwata ne bazizimba mu Vatican, kubanga bapapa abanna abavuddeko ngolesono aliko abadde akyakalambidde naye yamaze nakkiriza, abanna abavuddeko movement eno bali bagikkiriza, era nga n'ebitebe babizimba mu Vatican naye nga tebannaba kusosowaza kintu nga kiri muli munda, kubanga bali balaba singa tukiriza movement eno okugenda maaso ekereziya ebintu bingi bigenda kukyuka. Ekereziya ebintu bingi bigenda kukyuka, abantu bayingiranga nga beewombeka naye kati abantu babuuka batuuyana, bawanika emikono mu bbanga, tebakyewombeka, bazina amazina nga bazinira Katonda. Abantu baffe babadde babatutte, Pentecostal Church ebadde etutte abantu baffe.
Catholic Apostolic Movement. Headquarters ziri wali mwanga mchibuga Roma mu Vatican. Njagala kujukiza oli ku Just Gospel Media Uganda. Natera okumaliriza nkuwe ebaluwa ey'omutukuvu Kitaffe mu Katonda Papa Francis. Prayer meetings, okusaba okwenjawulo watandika okulabika nti kulabika mu bantu bano wabweru w'ekereziya, batandika ozi home cells ez'okusaba. Basebo ne banyabo njagala kubategeeza nga ne daimoni sebo bazigoba, nga ne nnimi bazogera era ne beekutulako. Fetuli baki wa mirembe, fetuli wa mukajanga era aba charismatic tebakiriza nti ebifaananyi birina okuvunnamirwa. Aba charismatic tebakiriza nti tulina okugenda ewangobya. Aba charismatic abamu tebakiriza nti balina okwetika emikufu gya Mama Maria mu bulago. Abamu batandika n'okulagula n'okukiriza kwabwe. Abamu ne batandika okulinyisa nga bakkiriza nti okuwona nsobola okuwona nga nsabidde mu linnya lya Yesu. Abamu batandika n'oku experiencinga eri mu ggwanga erya Latin, eri mu baganda baffe abali mu Roma Vatican ekintu kino abasinga nga bakiwakanya. Banji abamu ku bo batandika okwogera kye bayita ennimi, kiyite glossolia. Bogera ennimi. Ekintu kino tukisanga nnyo mu bapentekooti nga bogera ennimi. Waliwo waliwo ennimi za mirundi ebiri zinakujukiza nkujukiza. Glossolia, lulimi, obachite, the spiritual tongue, speaking in tongues, olulimi, olwe guru, na luku tegezako. Waliwo, echitibwa xenoglossy, lulimi, oluwa bulijjo, abantu lwe boogera. Abakulu bano bagamba ekyo naffe, wakifuna fe aba charismatic. Wadde nga byonna bigenda maaso, ekereziya ng'eyawuddwamu aba charismatic movement, the Catholic Apostolic Movement. Abamu tebabikiririzaamu, abalala babategeeza nti kino tekirina kubaawo. Mutuswaza ekereziya, mugiswaza
nebo basigala baba gamba nti aa omoyo mutukuvu wali ni njagala nkujukize nti bino byonna nga babikola bali ku musingi ogwasimibwa abantu ogutaligwa Kristo we yasimba tebazimba ku Kristo bazimba omusingi ogwabwe njagala kutegeza ennimi zino gwajukira ne sitani alina ennimi ezize malaika owekizikiza neyefaananya owekitangaala. Baina believe eyo eyebirabo ebyomwoyo omutukufu oba jite charismatic bakiriza nti omwoyo omutukufu yaka obulamu bwabwe. Tusome ebbaluwa ya Papa ensonga zino bwe zamutuukako ne bamunyiga ng'alaba ekkanisa Ekereziya Katolika egenda kuyulikamu. Bagamba nti omwoyo mutukuvu naffe tumulina olunaku olwolwaleero ng'ekkanisa eyasookera ddala. Abasinga bagamba nti ensonga eno eya charismatic eziza ekereziya engulu kubanga omwoyo wa Katonda atuchusiza bujja tweyongedde okutegeera Yesu ne mu magezi agobwa Katonda. Bakolinse kisooka 3:11 kubanga tewali muntu ayinza kusima musingi mulala wabula ogwo ogwasimbibwa ye Kristo. Abakulu basalawo basime omusingi ogwabwe tebagala kujeno tebakisobolera kona ddala kugamba nti mu butuufu tuli mu bukyamu tuzeeyo gye muli mwe abapentekoti tebasobola kukyogera kubanga bamanyi we bakyogera baba bagenda kufuna obuzibu. Tugende mu barua ya Papa. Tusomeche andiko bachimu, tugende mu barua ya Papa tugalewo. Je yawandise enaku nga 2-3 eziyise. Ebrania 12:2 nga tutunulira Yesu yeka omukulu okukiriza kwaffe era omutuukiriza wako. Author, the finisher of our faith, Yesu Kristo. Ebyawandiikibwa bitulaga butereevu nti omulabe wa Kristo ajja nayo omwoyo ogwa Antichrist watandika dda okufuga basebo ne banyabo. Charismatic eyagala kweyubula eyingire muffe abapentekoti olw'enjiri ejja kuba nzibu kubuulira ayitibwa omukatoliki kubanga kyonna kyonayogera jali ajja kutegeeza buterevu kyoyogerako naffeno kyetuli kyosomesa naffeno kyetuliko tewali njawulo wakati wa Muyudaaya na Muyunaani bebamu kati kiki kyogezaako okuŋŋamba. Muguno omwezi gwenyini ogwa Februari Vatikano Papa Francis natekako omukono ku kiwandiiko
kubaluwa jia wandi ka nakuzo mwezi zari 15 tere nakuzo mwezi zili meka baramu naku nga nya zizo 5 ziitamu wange chiwandi kochino nze nachifuna nge nakuzo mwezi zari 10 na musanvu 10 na mukage chido ngo budde bucha tuingire mu 10 na musanvu we nachifuna basebo ni banya ebaruwa bweti bwe yali etutegeza baruwa ya papa atujifune tujisome echigana Vatican City nge nakuzo mwezi 15 February 2022 ebaluwa eno yawandikibwa omutukuvu papa Dear brothers and sisters, it is with certification that I have received the integral formation program prepared by Caris, which will start this year after Easter. Ugenda kadam. Dear brothers and sisters, ategeza mbalamusiza konyo baganda bange banyina ze kitibwa chamanyi nyo nze okufuna ekiwandiko chino program eno etekedwa aba Caris nkujukiza bakisarako charismatic ne bakita Caris, Charis. It is with certification that I have received the integral obachite necessary echintu echetagisa the integral formation program prepared by Caris etekedwa aba charismatic which will start this year after Easter. Easter ngemazo kugwa enteka teka egenda maso kukula vikanti charismatic movement ebera officially opened mu kerezia katulika omulabe wa Kristo echo chiba chitegizaji nti mama wu jajia wu Netata u, singa papa anama rubaga manti charismatic mugende mumasu. Ujaku pato chinacho mugamba, ajaku gamba ebili ye wamwe. Nene wafe, jebili. Nenga at the end of the day, bona, bali wabweru waliato. I will do much good in depending. Agamba wati, papa. It will do much good in deepening our understanding of the event that gave birth to the current of grace that is in the charismatic renewal. Chijakuba chigendera dala muffe mukutegera kwacho chijakuba chirunji chijakolo bulunji bunchi mukunyikiza entegera ya fe necho echigendo kubao mukuzaliwa oba ekizaliddwa bo kibaita current grace ekisa ekiriwo kati ekiri mu charismatic renewal. It will do much good in deepening our understanding of the event that gave birth to the current of grace that is in charismatic renewal.
miaka nga tano mwetano ejise February ono apa ngina kuzumwezi 15 echintu achikiriza ayongerako nagamba a stream of grace for the whole church and not a movement. It arose from the Holy Spirit. Stream. Aringa gambanti omuga ogwechisa. Ogwekanisa yona. Echitarichi sinde. Na ye omoyo mutukuvu. Agoroko se. A stream of grace for the whole church and not a movement. It arose from the Holy Spirit. This integral formation is not only limited to learn more about this current of grace, but also takes it to go out to the church and the whole world to achieve this transformation that the Holy Spirit makes. Echeta agiba weta agiba formation yeno tekugidwa bukugibwa olwechisa chino echiriwo echiri muba charismatic na epapa bategeza anti chitebwe chigende mwekerezia yona nensi yona echifuneko omoyo mutukuvu chino chakoze erategeza gamba ndi musanyufu nyo. I'm glad that you have chosen for this purpose three documents that I consider of a singular importance. Document zilinga satu omukulu ono ze yateka ko mukono echintu chino kirabikwe kuba nga chigenda mu maso. The exhortation evangeli chiwandiko and the encyclicals au tuba tugenda mu mabaluwa the encyclicals of Pope Francis. Waliyo encyclical eitibwa Fraternity and Social Friendship. Encyclical chitegeza ebiwandiko papa chabira wandise tugambe nti awandikide ekerezia katulika eyomu Uganda. Encyclical letters zibera barua papal letters zabira wandikide ekerezia basebo nebanyabu. Encyclicals, papal letters, encyclicals obazite secular letters papa asobola kuandika ebaluwa ngegenda eri diocese yomu Kampala nabi Masaka nebategeera egwanga lyonna buli mukatuliki yenna wali nga bishop nategeera nti papa awandise ebbaluwa temuwasa bakazi temukwata ku bakazi mu abasajja temufumbirwa twagala banani kati abanani tubajjewo eyo ebbaluwa obuyinza obwo buva eri papa ebbaluwa gyabeera wandise encyclical papal. Alina ebaluwa mebega kauji ya wandika yali ya kusatu enaji yali egenda third encyclical of Pope Francis yaji wandika njijukira aina statement ji agenda nakola omusajjono muzibu nyo yebuzabuza
omusajja muzibu yebuzabuza ebintu abanga atabitegeera naye nga abiraba. Yawandika ebbaluwa eyayitibwa Fraternity and Social Friendship ng'ategeeza, yawandika n'ategeeza COVID ono alumye abantu n'okuzikirira okwenkanidda okubadde okungi tiyakwatibwa bulungi. Kino kyalaga nti tulina obunafu, obunafu webuli mu ngeri ey'enkwatagana awamu, tetwasobola kuyambagana. Papa, ana mabaluwa gabera wandika agamunga gagenda munsi gagasinkana bakulembeze boka, nobera mabaluwa gawandika gagasinkana ba bishop abakulira enzikiriza eye chikatulichi munseyo papono obuyinzogo basebo ne banyabo abulina atwalibwa okuba nga president wansi yonna. Yagenze maso mu bbaluwa eno nga yebaza, I thank you for that and I also thank you for giving me a specific attention to the synod and the synodality in which the church is engaged at this time. Basebo ne banyabo, Ekeresia Katolika officially egenda kweyubula. Dakika zange ziweddeyo, zebampadde kamalirize. Ayongera nagamanti, although this formation program has been intended for the servants of the charismatic renewal, ne wankubadde ngenteka tekeno erubiriddwamu aboboka abaweleza muba charismatic, nange nzikiriza, I believe it will do much good to all those who participate. Nchikiriza kinabera kirungi, kinakola obulungi eri abo bonna abanakyetabamu. Amaliriza agamba, that's why I encourage kano kakulu nnyo mukatulichi, nawe atali mukatulichi kano kawulirize nga tumaliriza. I believe it will do much good to all those who participate. Nagamba, that's why I encourage all of you to become actively involved in this formation. Mbasaba, mwena, mwegati, mubere wamu, mubere wumu, mchine chintu, echigenda mumaso. Involve mwenyigire mu. Namaliza nga bagamba, mbasaba munsabire kubanga nange nkyetaaga. And I ask you to please pray for me, I need it. May the Lord bless you. May the Holy Spirit sagara ku need. May the Lord bless you. And may the Holy Virgin watch over you. Natika kwa mukono, Papa Francis. May the Holy Virgin watch over you. What a contradiction.
How can a holy virgin watch over me? Nabuzo mkule chibuzo Maria achari mberera. Ntiye. Maria yazala abana ngojeko Yesu. Ntiye. Omuntu aitibwa atya okubeera mberera y'omuntu atazaalangako. Wanji? Ayishua. Ntiye atera y'omuntu ategattangako. Nemubuze ekibuzo Mama Maria yali yegasseeko n'azaala abaana abalala nti ye kitegeeza batakyali mbeerera. Kigendererwa ki eky'abantu bano okuwa Mary Maria title ey'obwembeerera n'okumuyita nabakyala w'eggulu, Queen of Heaven? Tujja kudda mu maaso bingi bye tugenda okuleeta. Njagala kubasibula nga maliriza. Mukwano gwange ampuliriza ng'omubulizi w'enjiri ali mu kanisa ya Kristo, wetaaga okukimanya nti waliwo omuliro gw'ekizikiza ogwigenda okuyingira mu ekereziya Katolika, gwefaananye ogwaffe. Maama wo oyo atannaba kulokoka banaatera okumukwatirayo, ogwo omuliro gugenda kumusangayo. Akugambe nammwe ebiri eye wammwe naffe gyebiri eno. N'olwekyo asigadde eno asinga yoyo ayitibwa Papa ne Charismatic Movement, ng'agiragira etandike ebere open mu mwezi ogwokubiri. Yawandike baluwa ngena kuzomezi 15 after Easter, ngewede Easter. Ensonga zitojere chiwa mirembe ekwate fire. Banu basipulia ni Kizito abali baluwa njisa Charismatic. Buli muntu yenna badalwa njisa Charismatic mukerezia Katolika bigenda kuba bimono nekede. Wachite munzikiriza ne nkoma wano. Charismatic ndoza ojitegedde si balokole, si bapentekoti, ne wankubadde betwala okuwulira nti bakkiriza mu Mwoyo Mutukuvu n'ennimi, waliwo akabuuzo. Mwabatizibwa n'omwoyo? Mwabatizibwa n'okunyika kwa Yokana? Nti ye, Yokana yabatiza na kikopo kya bbumba oba yabatiza na bafu oba ka baketi? Mukama abanjagalire, ikomi wana kadi baweddeyo. Mbagala nnyo, mbagalira ddala, bye bye.